Era abanyuma abaalulirwa naye ate omubi ne bwayambala ebirungi ebyebbeeyi birya era tanyuma asigala mu bbi naye kati Katonda yakuwa byonna ekya pulezidenti oba kabaka ekyo gumu kitundu ku ebiri kisinzira sayizi edda kola bwoti ntwala ebifaananyi ebyo bitaano nonatwala ebyo bitaano tulina mutwalo egyo ebiri leero ngenda kubavaako mmwe ama mugambe kumugambe simunyize nawe mbeera ogiraba gwe mba togiraba naye sijja kukuba na bino bintu gulawo ndabe eno ogiraba eno kalaso simayiringa munko oyinakyo wakanamu nedda sikibine kasita kibanga kijja nkya kati abalala baliwa tandikireko abaana toyaka nnyo ngenda kamera mpya saagala girwisa nkube nensanga ne wano musooke mwetereze mwambale mujje Glory amaze okwambala abaana bange Dafini mufune esifaananyi omaze mujje awula Gloria. Balete. Ono muteke wansi. Mwe muli balongo mujeno. Omezada akava kusomero. Olaba tewe bambadde bifaanagana. Jangu boy. Kati mbadde njagala nkube maama n'omwana omu. Kiri kitya? N'abaana mbakube ebyabo. Asa okuba abaana. Okuba abaana bifaananyi bitaano bwe tunaakola kyo binaamala. Mujje wano kamuli. Obakano ke kasinga. Balete wano. Kati kansoke nkuba omu. Musoke muveeyo. Bomu. Soke mudde wali ngenda bayita omu. Bwe sigala wano. Sigala awo. Kola bwoti. Ne guno omukono gukole muko bwoti. Kwata mu kiwato. Bwoti. Kugulu kujire mu bwoti. Wano. Yo, kati tunule eno. Tunula no mu kamera wano wakati wano. Kakati mbadde nakabakuba bisatu. Kuba buli omu abaana basatu abaana mbamaze ebifaananyi bisatu. Nyabo beeramu. Kati mbuza ebi bibiri. Buli omu n'abaana be kimu then nsembe y'omukulu. Ani asooka ku layini? N'abaana bo. Basi. Mugende wa mama wamwe. Mwepange. Ogira ovaayo soko veja kupasika. Soko veja basika. Mujje tebasika genda naffe tukube ekyaffe. Kati. Sajja dawa na wali manyi. Media bulungi. Kati. Ukakwata koko. Nawe kwata kono. Tete. Kwata kono. Mbakube ebifaananyi nammwe mutye. Gloria. Mama dasaidie. Gloria deni. Kati gwe wera wano ne mama. Kwata okutibega. Tewemola musajja. Musajja kwata kumwanyi ko wano.
Ha. Musajja kola muka akakodyo wano. Mami. Pause. Gamba cheese, gamba cameraman nti cheese. Kati nze ndeta. Mugambe cheese. Ndeta. Ngabiriwe biwedde, buli omu asigaza kimu. Kati tukole tutya abakulu. Madafini batukubayo kimu tuli babiri, byonna tulina kuba babiri kuba ate ekirala kinagenda. Byonna tulina kuba babiri ne tukyuse pause. Olabyo. Tekina buzibu. Bakubire wano bakubire kamuli kali oba kali. Wewe wasinga kuba gwokuba. Wano twakubidde abantu okusooka. Wewe wasinga. Bakuba kimu. Kimu muri babiri. Nga muyimiridde. Akamba kube kimu nga muyimiridde. Bakube n'ekirala nga mufukamidde. Musitamu. Mukakanye wansi. Kamera mpya. Ogeze ntana otajja wano kuleero bifa. Kamera mpya. Nesagala munkubisa bifaananyi bya bwerere. Kamera mpya olumaze oyise wano kyovolaba. Kati wagidde na nnyo. Mwetunulire bwe muti. Betuti. Watoka muti wato. Kati oyinza okukwata ku munno. Sijja kulaba bulungi. Kolamu kubo. Basi boti. Nawe banga atunudde eri boti. Kola boti. Gwesigala boti. Gwekola boti. Kole weti. Kati mwekwate mu ngalo. Mukyuse emitwe. Omugayo abagoli wali yako omugoyo. Mama ndakuni wali yako omugoyo. Ngabe biwedde? Mulete deposit wange nve wano. Ekyo tukimanyi ne bwoba tomusabye. Mulete deposit. Sawa mbi ino nyambala ngeri jeri empya. Bane mwanguwe. Ndoza mumpako gumu kitundu mbabanje 5. Wabuloza agala nnyo. Singa nga mwozi wanja singa boti wona zete nchaku. Dafi ndatafu gundi yangu ku sentence. Kabele mitwetwe. Bane kamera empya. Ifaananyi birabye. Birabye. Oyina kyobanja? Birabye. Kale. Bijja kukola. Kale biziyo zaidi. Dale tabigundi ebyo bebikola. Mukama ansaasire kamera yange no njifunemu sente. Kuba ngendo kuba abantu ebifaananyi abo ku kitundu kino. Tukene ku byalo ebirala. Dafini? Nyabo. Mumpe gumu kitundu ngende. Kakasa ntenche ifaananyi obireeta nno. Ngenda kubireeta. Sina tabu. Sina obuzibu. Genda n'oli akuwezange. Ajja. Jangu. Biki byolagala. Dafini muweja kuwa. Leta. Nina uzagala nnyo naye mwetage kencha gwencha no maota bireeta gwe sawa bwezi nakuba ntuuse wano ate mwe mundwisa ate kunongena nateekako akagombe ngamba mpitawo bifaananyi kale mweraba sawa mmeka zemba nkulinda nyina programu tampadde budde kale nsibyawo malolemu okujja kumbuulira abo bamanyi bakameramani abo bamanyi bakubuuzaabuuza gala nakugamba nkukuba olanga beyogezaabo ngenda mu studio naye maama otumanyira okubeeyo ne bitadda naye katumulinde enkya ajja kujja naye enkya tetugenda okukola
Wanjinya nkali nnyo naawe gye bali nzikirizibwa okutuulako wali neyanziza kalinga kala nyabo amannya gange nze Benza era nga ndi mukubi wa bifaananyi era mu kafo kano nkolerawo nnyo nawe nkolera nkuba ebifaananyi abaagalana abaze ne famire zaabwe abantu abazze okulya ku ssimu era amadde bwe mba nkuba ekifaananyi okuba abantu bifaananyi nga tobasabye lukusa sinnako kuba ku kifo mbadde ntereeza byuma byange mbadde mbitereeza kwegamba engeri gye nkolera wano kati nzijanga obudde bukyali nsobole okutereeza ebyuma mugende okujja bakasitoma ng'ebyuma biriki tabatimu naye nga sinnakuba ku kifaananyi eki ate gwe bwe mba wakukuba kifaananyi nkukuba eki kimu nga kyansonga temuli era singa gwe kukuba kifaananyi nkukubanga kino ekyanaabakyala ine bantu okiwulira kwini nekuteeka mu ddiro lyange nenkutimbaawo eki nga kyansonga nkyekube maama sireero kale tewali buzibu naye amannya Shina obeerako wa Shina kati kyogala sikubyemu ku kifaananyi wadde ekibi naye nga mbadde nkwagadde kwegamba twali baddewooko n'enkolagana enjawulo oli mukazi mulungi ndyoke nkukuba ebifaananyi ku makya olw'eggulo mu ttuntu ekiro kwegamba nkujjuze buli wamu nkuyiwa ku nguudo kwonna siina era nzo ndaba nze ne mama wange akimanyi nze ow'amazima Benza we nze ekigambo kyange kiba kigambo kyange kakati olaba Shina ebbanga lyenkoledde wano ddene nnyo kuba wenkolera naye sisangangawo ku muntu wanjawulo oli mukazi mulungi ate otudde n'obika weeso ono weyagala nerinnya nange walikutte dda oyagala genda nga tofunye nakankumi wako akabali tekali kacyayi ako kacyayi niwe kaba katimu byonna kale otuzzi nywa tuzzi
ono ndino mufiirako mukama Katonda alinga malayika ne bwasaba zonna zenkubidde ebifaananyi emyaka 3 nzimuwa nja kumufata nga buli kawungeezi nzijja wa nja ngami nja musa muganda wakabulirizo Samuel embeera si nnyangu mwebale kuweereza mbadde mpitaayita bwemba nasula bwengwa mu kavuma ejaffe gyakugwa ogwo omulimu wafuna mulungi era gusiŋŋaana gwe w'amalala kwemola bwemoozi kwemola n'okkirira n'oyambuka ate nno nkuba ebifaananyi naye emyaka ti otali mu 2 naye ebbanga lyenkubidde ebifaananyi kino kye nnatuuseeko watuuse kuki ojjukira nti naggamba nti sigenda kuddamu kuwasa abakyala mbawuvuddeko walayira nenkutya naye mba ndi ekuke ala omanyi nkolerayo mbakuba ebifaananyi temulira obulamu abazze okulya obulamu abantu bazze ne famire zaabwe noyola abaagalana bazze nze nga nasula n'abafotola sije nagwiridde ku mwana muwala ng'ate wanjawulo nga wanjawulo gwe oli alabika mwana w'abaloodi era wabajjawo baabaloodi kubanga embeera ze zonna bwe nzipimaapimamu ne mwetegereza si waabakopi olwo bamusanze ali ne baani ng'ali yekka omanyi abaana b'abaloodi n'otandika osipendinga aweza okumukumu ate no munnange simuteeka nga muwadde 10 era ebigambo byaleero okuŋŋamba ti pulira empewoyo nalowooza nti akunywa caayi oyo mutuufu caayi nemugaba aleete caayi ti it's okay okitegedde it's okay oyo mutuufu mwana n'atambula naage nze nafunako omukyala nga tukyacakala eri ku lusozi naye muganda wange nga bwe tugendako okusanyuka ng'enkoko akuba nnamba ene yeetooloola ekyennyanja ng'ayondamu engege esinga obunene n'akuba nnamba n'akataasa ka chipusi muki ng'abirya ng'eragawa oli yali asabula emmere kati otwenge nga tweta kuleeti ku kuleeti naye nga buli luvannyuma cupa 10 ng'agenda manju ebyo nabiwonye kumbe agenda mu kiyigo buli lwagenda emanju n'akwatayo olugalo n'abisesema n'ajja n'alyanga atannalyako baala tagimalaawo eyo era agikaliza anywa kuleeti nga 9 era abanyuma abaaluulikiwa naye ate omubi ne bwayambala ebirungi ebyebbeeyi birya era tanyuma asigala mu bbiri naye kati Katonda yakuwa byonna